Lwaki omuntu gw'oyambye yakwefuulira n'omujja mu kyalo n'omuweerera n'omuwa capital n'omuwa ssente za air ticket bw'atuuka ebweru n'akwogerako bubi oba n'akublokinga? Kiva ku ki? Tulekerawo okuyamba abantu. Ye tulina kukoma wanga tuyamba. Kye tugenda okuddamu olwaleero. Nkwaniriza nnyo natera ku Jack Online Ministry. Tweyamu okuzzaamu amaanyi n'okuwa amazima g'ekigambo kya Katonda. Katutandike. Bw'oba ng'okyalaba vidiyo eno, kitegeeza nti olina omuntu eyakola obubi oba akola obubi naye nga wamukola bulungi, wamuzzaamu amaanyi, wamusabiranga, wamuwa kapito, wamuweerera naye kati akwogerako bubi. Ekisooka mukwano, teri muntu atuukiridde. Nga bw'onenya abalala, waliyo abantu bangi abakunenya tokyayogera nabo. Bwe wagenda Saudi Arabia n'okyusa ennamba tobanoonyaako, baakusabiranga, mwazanyanga mwenna, yakusuza yakusazanga ekkubo ng'okyali muto naye kati tokyamujjukira. Omubuulizi essuula y'omusanvu olunyiriri olw'abirimu omunaana n'olw'abirimu omwenda. Katonda yatunula ku nsi emirembe egyayita, egiriwo olwaleero n'egirijja mu maaso, alabe oba ani atuukiridde akola obutuukirivu. Mu basajja yalabayo ogu ye Yesu Kristo, mu bakazi teyalabayo yadde n'omu. Kati ekitegeeza ffenna tetuli perfect. Nga tonnaba kunenya muntu mulala, sooka weenenye naawe gwe kennyini nnyini totuukiridde. Olina abantu bangi abakwemulugunyako, abakwogerako obubi, tokyabajjukira, baakuyamba. Omuntu ajjukira nnyo ekirungi kye yakolera omuntu mu kifo ky'okujjukira ebibi byakola abantu abalala. Naawe totuukiridde, abantu bakunenya. Ekyokubiri mukwano gwange, kino kifaananamu k'ekyasoose. Obulumi bw'oyitamu si ggwe asoose obuyitamu. Abakolinso ekisooka essuula y'ekkumi olunyiriri olw'ekkumi n'essatu. Okugezesebwa kwe tuyitamu, obulumi bwe tuyitamu si bupya bwa buntu. Obulumi bw'oyitamu nange bwe mpitamu. Waliwo n'omuntu omulala ali mu buyitamu. Byaliwo, weebiri era bijja kubaawo. Gendako mu Samwiri ekisooka essuula y'abiri mu ttaano. Waliwo omusajja gwe bayita Nabali. Yakozesa Dawudi, Dawudi n'abeera mwesigwa, n'aweereza Mukama we bulungi nnyo, n'ava ku mulimu ogwo. Kati bwe yatandika okukola emirimu egigye, ne yeetaaga ku buyambi okuva eri Nabali kubanga yamukola bulungi. Nabali n'abuuza, Dawudi yaani, sijja muyamba. Dawudi n'akwatibwa obusungu n'ayagala okutta Nabali. Naye omukyala gwe bayita Abigail ye yayamba bbaawe Nabali obutattibwa. Ekitegeeza byaliwo, weebiri bijja kubaawo. Obulumi bw'oyitamu toli wekka. Ekyokusatu kino kye kisinga obukulu. Katonda yabikkiriza bibeere. Mu kifo ky'okunenya abantu, weenenye gwe kennyini nnyini. Kubanga wateeka essuubi lyo n'obwesigwa bwo mu muntu. Isaaya essuula y'okubiri olunyiriri olw'abiri mu ebbiri. Teweesiganga mwana w'omuntu, kubanga guno mukka bukka asobola okufa. Kasita naweerera abaana, kasita abaana bakulaakulanye, nja kuba bulungi. Emyaka egy'obukadde bwange kati seeraliikirira kubanga abaana baasoma, basobola okufa. Mu ngero essuula y'okusatu olunyiriri ogw'okutaano, weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna. Obugabirizibwa busuubire kuva eri Katonda. Buli kintu kyonna ky'okola, oba oyambi bamulekwa, oba oweeredde omwana, kikolere Katonda, nga Katonda yagenda okusasula. Mu Matayo essuula y'ekkumi n'omwenda olunyiriri olw'abiri mu olumu, tuterekenga eby'obugagga bwaffe mu ggulu eyo watatuuka nnyenje, ebiku, munyeera, mmese. Tewali kintu kyonna kigenda kukwata ku ekyo kye watereka mu ggulu. Ne bw'otereka ku nsi, kasitono mutaddemu kapito wange, emmese ejja kujja eri kapito wo, osigalira awo. Yamba omuntu ng'okimanyi nti okikoledde Katonda, otuule osirike. Ekyokuna kino kye kisinga obukulu. Katonda yatonda abantu nga madaala agayambagana, naye nga tekitegeeza nti eddaala erikuyambye olina oddisasula ekirigwana. Kankuwe ekyokulabirako.
muzadde wo yakuweerera n'akuwa omukwano n'obaako w'otuuse oba mu kusoma oba mu magezi ne tolina ky'oyinza musasula kyonna ekimugwana. Waliwo n'abantu abalala bangi abakuyambye otuuka awo w'oli, oba ex-wo ye yakuweerera ku university toyinza muddiza ssente ezo ze yakuwa. Naye baako omuntu omulala gw'oyamba naye amalirize university, bw'otyo bw'oyinza osasulamu Katonda. Katonda yakozesa abantu ne babaako we batutuusa tusobole okuyamba abalala. Kankuwa ekyokulabirako, waliwo omukyala omu yali ku Calvary Temple ekitintali, bali bamuyita Fiona, mu 2006 nali mbuliddwa ssente za registration senior 4. Nengendayo nga nkaaba, omukyala nga tammanyi simulabangako n'akwata ssente n'azimpa. Nenzirayo oluvannyuma munoonyeeko nga sikyamulaba, bw'oba ng'ommanyi noonya ku WhatsApp number yange eyo, njagala tunyumyemu. Eryo lyali ddala Katonda lye yakozesa mu kaseera ako okumpisaawo. Nengenda ku university n'ateekawo amadaala amalala okutuuka olwaleero, era nkyetaaga amadaala amalala mangi kweyo Katonda gy'antwala. Kati ekyo tekitegeeza nti nzireyo nga nnonooza buli ddaala eyansazanga ekkubo, eyampanga ekyemisana, eyangulira sumbuusa, eyantwalako ku ssomero. Abo bonna nnyinza obutabamalaayo, naye ekikulu nina okukkiriza nange mbeere eddaala eri abantu abalala, mbeeko we mbatuusa nga sisuubira kunziriza, kubanga amadaala gonna agannyambye embulamu sisobola gasasula gamalayo. Naawe kkiriza obeere eddaala eri abantu abalala, wabeerewo abantu abakwenyumiririzaamu. Maama wo oyinza obutamusasula byonna, oba oli awo yafa togenda musasula, nekyusa obulamu bw'abantu abalala. Kkiriza obeere eddaala newankubadde nga togenda bafunamu. Ekyokutaano, engeri gy'oli nti wateeka okukkiriza ku Yesu Kristo, Yesu ayagala omufaanane. Wabeerewo enjawulo wakati w'omukkiriza n'atali mukkiriza. Mu Matayo essuula ey'okutaano olunyiriri olwanamu omukaaga paka ku lwanamu omunaana, Yesu yabuuza, bwe tukola obulungi abo abatukola obulungi wanaabeerawo njawulo ki wakati w'abakkiriza n'abatali bakkiriza? Kubanga abatali bakkiriza bayamba abo ababayamba, bakola bulungi abo ababakola obulungi. Naye ffe abakkiriza abafaanana Yesu Kristo tusobola okuyamba oyo atukola obubi, atugeya, atakwagaliza, atakujjukira ng'ali bulungi, akujjukirira mu mitawaana, osigale ng'omukola bulungi, awo obeera osuubira empeera yo mu bwakabaka bwa Katonda. Ne bw'oba ng'oyamba kukola bulungi, kankikole kubanga naye wakinkola, kankuyambe kubanga naye wannyamba, awo obeera omaze ofuna empeera yo. Ne bw'oyamba omuntu akukola obubi gw'otasuubira kuddiza, awo obeera owoze Katonda. Ekyomukaaga, emitawaana gye tuyitamu gye gitubangula, gye gitukyusa. Yigira mu nsobi ze wakola. Towola muntu ng'obanga okimanyi nti tasasula, ate towola muntu ng'okimanyi nti singa abeera takusasudde zijja kuluma, oyinza n'okwetta. Wole ezo z'oli omwetegefu okufiirwa. Waakiri towola omuntu muwe buwi, bw'abeera nga agambye mpolaayo obukadde 10, waakiri muwe akakadde kamu omugambe ne bw'otakakomyawo tewali buzibu. Naye kasitoogaba ekyo ky'otasobola kufiirwa, ojja kwemalako emikwano gyonna, kubanga abantu abeesigwa batono nnyo. Yigira mu nsobi zo. Ekyomusanvu ate nga kyekisembayo, tokwatagana nnyo na bintu bya nsi okusinga abantu. Bayibuli etugamba mu Yokaana ekisooka essuula y'okuna olunyiriri olw'omunaana, bw'obanga toyina kwagala tomanyi Katonda, oyina kwagala bantu okusinga ennyo. Newankubadde basobya, oyina kwagala nnyo bantu okusinga ebintu. Ebintu bino byonna byonna bijja kuggwaawo, ssente ziggwaawo, amataka gaggwaawo olw'ensonga yakuluma, wamuweerera kati takyakujjukira. Ebyo byonna biteeke wansi, kulembeza mukwano.
kubanga Katonda kwagala. Bw'obanga oyina ennyonta ey'okusoma Bayibuli nga toyina muntu mukulu mwoyo wa kusoma naye, nonya ku WhatsApp namba yange eyo, beerenga nkuteeka mu WhatsApp group yaffe mwetuyigira Bayibuli, ne t-shirt zaffe za Jack Online Ministry zaatandika okufuluma. Bw'obanga oyagalayo naye nonya ku WhatsApp namba yange eyo. Kwebaza okubeera ngola video zange, amanya gange nzeruko mwa Jonathan, teweerabira okusubscribinga, okulikinga, okusharinga, nkwagala nnyo. Yesu yakubo n'amazima n'obulamu. Tudamu ku lunaku olw'okubiri n'olwokutaano. Kwagala nnyo, bye. Don't forget to subscribe to Jack Online Ministry.